kati we tunaatunda kitegeeza buli omu agenda kugenda gy'agenze. Olwo ffe baba basigadde batuziikawo. Kwate kuba okufunayo omugagga ogenda naye ng'alina ssente. Tewe otunda tusobola okusalawo endugana tugulako ewala leero ewakazi tuteekayoko ekijja kyaffe. Niwabeera muntu wandeka nga nyina akasimu akati naye katusokola besimu nsobola okufuna ebaafu nga munaaga ne bampa n'enjoza ne bampa ekyokulya buli gwenjoleza nga mpa ekyokulya nembeerawo nga bwawulira nti yali ssemba kye era yali ati nze bya bizinesi sibisobola. Obisobola otya? Twesa ajja kuyambako. Twesa ajja kubeererawo. Bya bizinesi wabula sibimanyi. Naye Mase naawe okimanyi ssente ze zikola byonna. Kasita tutunda ne tufunako ssente. Tewali kiba kisigadde kati gwe tolaba nti ogamba nti ebya bizinesi tobimanyi. Naye nga wakutte ku ssente. Ne w'oyagala tokola. Olagira bulagizi. Ssente ze zikola. Era gwe olaba Devi kyayogera. Nze ndaba nga kyekituufu. Wabula bwe bibanga ebyo tujja kubituuza mu mateeka buli omu bamuwa ettaka eriryo. Kubanza ebya bizinesi sibisobola. Naye kakati Devi kansooke nkubuuzeemu. We tutunda waneeno. We tuyina. We watugatta. Kati we tutundawo kitegeeza Banyinaza tesagala ate muwabeera ate basiru. Saaga mbeera ate nga mukulu waffe. Oli yamanyi waneeno wagera anokaddiira. Muli baana bawala. Mulina buli omu ekweteekerateekera ne gy'onaaba olaze. Kati Gano amaka gabadde otukuza. wabula baaba bwe bibeera ebyo tujja biteeka mu mateeka buli omu bamuwe akake. naye kaakati Devi wenkirowoozaamu sikifuna bulungi kale yadde baba waffe atuyisa bubi tekituufu tatuyisa bulungi era wano tuliwo nga baddu tuliwo lwa kusonga nti weewaffe tetulina kyakkola naye we tunaatunda eno ennyumba tuba tugenda kulaga kuba ennyumba gye tulina wano yeetugatta ffenna kwe tuli kyova olaba osobola ova gy'ovudde n'otusangawo nga weetuli kati we tunaatunda kitegeeza buli omu agenda kugenda gy'agenze olwo ffe baba basigadde batuziikawa kuba we tuyina we watubeererawo ne w'oba ogenze eri ne bigaana ng'osigala okoma weewaka. Kati baaba bwe tugenda kutunda ebyo ebintu n'ennyumba tunaagitunda. Wekinaba kyekizze wowe watugatta nate tebaali tulaamirako kulibeerako mpaka ate we otunda tusobola okusalawo entugana tugulako ewala leero ewakazi tuteekayoko ekijja kyaffe okalabaako naye ng'ate era ofunira w'otandikira mu bintu by'ebyenkulaakulana wakati nze bannayenze emirimu gyange gyesibi juzi najja nenjogerako ne mukulu waffe naye ebintu bye saabitegeera nze era namaliriza bwentyo bulenzi. Devi nakulaba luli lwansanga nga njoza engoye olwo lwennyuma nakulaba n'oyingira ng'oliko akaseka n'ofuluma nga sikutegeera ye baba yagamba ati ensonga z'oyo zo zikyankalubirizaamukko naye era ngenda kumaliriza naye kansooke malirize nammwe kuba ye munadda ku ludda lwange tajja kusinga maloboozi ga sukaabi okitege era kati ffe tusobola okwesitula netugenda ewa chairman tukkaanyisa ku nsonga zino kuba kati oli ye yeeyagaliza yekka ye wano waali yamanyi yakoma yatuuka kiraba ye mukulu waffe yali badde ng'ali mu maka g'abalo nga tugerako ne tumukyalira nako kati kakana akaggalanda kabeera wano singa gye kagenda ne kawummulirako kitege naye naye okebowera wano ewaka kabeerawo wekatobwekato naye yamanyi ye wano ewa lwagendayo okufiira waakyo kati ku mwezi njagala nnyo ntererezemu ebiseera byammwe eby'omumaaso.
Mwana agomba kukubira kati. Onkubira ku dini. Onkubira ku ki? Nze namuvinga on. Sikyayagala kumanya, sikyayagala kumanya. Okukwata Kuba obujjawo. kiki? Kiki oyagala? Ono ex wange. Mbadde sinawa kunyumiza ono ex wange. Wamba muŋŋambireko kati akugambye ensonga lwaki yankya. Wayankyayira. Nga muŋŋamba ku ki? Muŋŋamba ku ki? Watandika ddi okuŋŋamba ebyo okunkubira amasimu? Watandika ddi? Newalayi masisi gwe yasi yanti yandibadde gwe ng'oyogererera. Olaba ono musirusiru atategererako ddala. Yagenda n'annimba n'anfuulinga n'anfuulamu ng'omwana omuto atategererako ddala. Bwe sikyakwagala mu bulamu namuvinga sikyakwagala. Nakukyayira ddala. Kikyonjagaza. Yogera, kale yogera. Kati lwaki tokwata amasimu ge ng'akukubira amasimu ge? Kuba ddi? Nenkuba amasimu ge nga togakwata. N'ogajjako n'ogafuula bizi. Nesindika mesegi zange nga Nze sikyayagala kwogera naawe, sikyayagala n'ebigambo ebikuvaamu. Kikyonjagaza. Kikyonjagaza. Masi lwaki wayisa Obwavu bwo. Kyobola nze sikyakuwa nabwo. kati gambuze masi. Omwavu ye si muntu. Niwabeera muntu. Wandeka nga nyina akasimu akati naye kati sokolamu essimu ndimu. Abasobola kumukolera byenjagala. Abasinga. Kati gwe tosaanire nakwogera mu bantu. Naye kimanyi masi nzi nsobola otuga ekisaana. Tewaliyogedde bingi. Ebintu bye wankolanga ggwe. Masi kale labayo omusonyiwa. Nsonyiwa ku ki ggwe? Nsonyiwa ku ki? Nsonyiwa ku ki? Nze njagala nsonyiwa ku ki? Nsonyiwa ku ki? Tugende. Akwawe embeera wano nyinza n'omutta. Tugende. Oyo mulenzi omulaba yagenda n'annimba bwabo bagagga balina ku ssente nagenda kulanga apangisa na mungu Muleke naawe oyo. Muleke muwemu obudde mwogere obanga abafuneyo omulala tokiraba muwemu obudde mwogere. omusajja anyiza Abayaye mwana baagala sente zaabwe. Walayi jjukira nga nagenda ne mbeewolako ate gwe wali wangamba simanya gwe tosobola kola ki? Tosobola kubeewolako tebasobola kuwola. Osege oli mu kujeeka gwe oli mu kusaaga busaazi. Mwanyi ku toyagala kumugamba bintu yaika gwe omuyisaako buyisa. Webirimu naawe. Sina kyesigambi mwanyi naye olaba abobuloni just tulina babeezaako tubeekweka tetubeekweka paka ekintu nga kyabisi naye kati mbadde nasalawo ku pulaani zaffe ezo nsalawo ebintu byewaka ebyo mbigenda mpolampola batandika okunteeka mu bukiiko bw'ekika bagundi bankubira obusimu ate bambulirira nga naye wobimanyi kati saganyo nga bateekako nnyo muliro kyova olaba bali nkyabawaddemu kawaazi neze kimanyi mwanyina gajja bikutula otirawo eriiri Yalaba mwana. Ekituufu kyo kiri. Ebintu by'okubeera nga tuli mu bino like omukwasa akajjanja sisitawo. Ate kira sisitawo gwolaba. Obuzibu just yayagala ssente. Ekizibu ekiriwo kiri kintu eki nti gwe togendayo na muntu alina ku ssente. Weetaaga ofuna omugagga. Olaba n'aba estate bano ab'amataka. Oshegera omuntu alidde waaligulira. Okiwulira. Ogenda naye ng'amagya weegali. Bw'alaba ku magya agenda akkiriza. Ebintu agenda bikola bukozi. Oshegera. Era bw'abanga nze nkugamba alaali. Kwate ekkubo funayo omugagga ogenda naye ng'alina ssente. Ogira bajja akkiriza.
oyo just ayagala kulaba ku sente ugendeyo obugenzi okigera oyo ayagala sente era omugagga bwati omuyina nze muyina nsobola okuleeta omugagga n'agula kite ate awo nno erogezi sibbi kubanga ono mwanyinaze ayinza okuba nga nkubamu ebitulirwa kuba nti alaba nze amutuukirira naye omugagga agenda vaawo yetaga omuntu ng'afaanana akasente ekyo kyenyinaze kikyamuukirira bw'oba omanyi nti oyagala mugagga nziyindamukuwa ne saa zino emukola kasimu agirawo tutandikirewo ensonga tutandike enkya ate banamala ate tusiba tutandikirewo enkya iriwo tibibitaba byankya leero lwennyini mukubira kasimu najja agirawo tiri byakusooka kulwawo osege nolwekyo mwana nze kimaliriza nkugamba genda mukuwa ogende okole ki osege katugende suka tuyiye omuyaayo suka tumuyiyizeewo isi omanyi nze omanyi olinga gwe nali ndabyeko kwe sokoki jangu sokoki kato omwana yeyiyi bannange sigwe yali atunda ennyanja Yenze mukama wange. ono mwana gulaatsi bwe yataasa obulamu bwange wagasamesama nze nga abajambula baali baagala mutwe gwange nino mwana gula yataasa obulamu bwange nze namulabira nga tambuza ebintu namulabira ndosana wako yewammwe yali aleeta bintu kati ki ekyatuukawo Just lanjojo wange yangoba mu nju ne kapito wange bamubba sikyalina. ndawa egwe olinza olowooza nti gwayina ebizibu bwekka naye ng'abantu bangi balina ebizibu obulamu tuli wano naffe tuyiriba kyokka ate naye kati okikola otya Just enjoza ngoye kati nsobola ofuna omuntu ng'oyo omukazi nampa engoye n'enjoza nampa ekyokulya naye kati nsobola ofuna ebbaafu nga munaana ne bampa n'enjoza ne bampa ekyokulya buli gwenjoleza nga mpa ekyokulya nembeerawo. egwe ono omwana ng'ayita mu bulamu ate bunaku nnyo gambi yakutaasa ono mwana yantaasa obulamu bwange talina bamulabi talina bufunze ndendaba muto ono mwana wola muto n'abeera ng'ali mu kubonaabona bw'ati ndamufaanana nga tanaba nakulyako ku mmere Nakoma luli eryokulya kubanga kati mbadde sikyafuna ngoye zakooza buli gw'otuukako agamba engoye ze zitukule. Sirina sulawo olumu bangobawo naye wembaza nga nannyini wawo taliiwo nga nzija nga nneebaka. katonda wange kati tusobole ate tugende naawe kati tuba tugende tumuyambe tutya eba tugende naye abasigaana oyagale nawe oli bubi ekyo kyankimanyi naye ate tusobola omuyamba ngeri ki ekituufu ndabira ddala talina kyeyalidde kuva ku makya era omulabira ddala afaanana njala njereere
Gwe tumulekawo bulesi bwe tutu. Soka mutwala omwanyinazi yagoba mu nyumba. Tulina kyotamanyi muganda wange twebadde tugira. Kyokka nange sirina ssente bulungi nandimuwadde. Nze lwaki ekyamanyi kyoyinza era okukola kati kuba nti ffenna yaffe tukyayiira. Kati nnyama okuweeyo mmeka ezikumala kati. Ne bwangu yabugulizi ka komando nefuna ekyokulya leero. Katonda wange. Lwakuba tuli mu bwangu naye simanyi oba enkya naakusangawo. Nze mbeerawo wano eno emisana ntuulawo abalina engoye ne bampita abamanyi n'embooleka ne bampa ekyo. Mukama akuwa omukisa. Olaba zino ssente endalirako ennaku eziwera. Kati zosobola oziryako ennaku eziwe. Sobola olumu okulya ekikomando kya 5 enkya n'enjawo muwogo ng'eruli eri. Kituufu kale beera bulungi. Nze mukama wange. Kale naye nkyakusangewo. Wantu gye tugenda ndaba wafundafunda naye sisita simanyi oba wayogeddemu naye abawala babiri bakaluba Otira bwereere tuli mwannyinazi ate mumanyi. Esente z'olina esente zo nzirina sibuzibu ekimutta ssente. agala Ssente ze zimutta. manyi buno bukolidde buno tukusangamu nnyo obuzibu ngeri otutuuka eyo bakunyigirayo Bano ne kufa abaali bawa. kati kitegeeza bwe tutuuka eri saaga nnyo ensonga zakudda okukola kikuleekana gyatugendera ku mulamu omuki Ensonga zonna obanga olese ssente olinayagana esente. kale Tewali buweede. tugende tukikwasaganya. Mwannyinazi. Viola. Jongo. Nansanze okulaba. Naawe okusala. Planki. Ndi wano eno. Olabye omuntu gwemiseko naye leero. Naku zino tabana abantu babitiibwa. Natereera. Balina ensonga zinjaga tuugiremu ko ng'abooluganda. Yo okimanyira. Olaba otya? Sanso okulaba. Nfa okusanga. Sanso okulaba ssebo. Mase. Jangu tuwe wano ku butebe. Ogamba otya? kale nawe gye baliko nnyo mwe muggalanda wammwe Yakasembayo. Mwannyinazi. Obulamu butambula butya? Sibiyotya ssebo. bulungi ma kibiyita nnyo Omwannyinazi. Olunaku lwaleero mbadde nzize twogere mukango obw'Oluganda.
nga tukkakanya kuba nange nabaddeko eyo nefumiitiriza naye ku bintu kale byenkuyisizaamu ku mbeera yonna yonna gye tubaddemu nga ndaba eyinza obutakola bulungi ne senga yankoonako juzi awako naye byaŋŋambagambako naye nekitegeera kirabika ekifaananyi kireka kinzigiramu kikyamu nenkyusaamu era ndowooza n'olala neviri ezazimamalako emirimu nazo nazikyusaamu kati bwe wazisoma olulolo n'ozisaba gyeziri ntonotono era naye ngerawo obimanyi naye bulogwe tojja kkula kati njakula mundowooza munkimanyi ndi mukulu kubanga ebintu bino eno badde nakomyewo tuteeseganye tubeere bantu ffenna tubeere bantu bakulu nga nsazeewo ensonga zino ndowooza tujja zeemalira nga ffe nga mwanyinazi kubanga munenze nanze struggle ezange zempitamu ng'omuntu oluusi olukale nzija nenkujajinga ekintu ekiyinza oba nga si kirungi naye naawe olina naye byofeesinganga gguli ne bino byonna bino bivuunuka tuba twetagamuuko ku maanyi n'olwensonga ezo mbadde nzize kiseemuuko ne mukulu munnange ono nno landiroodi ku kyalo kuneeno street yakuli eri eri waggulu eri ewansereko ono yagitwala kati be bantu kati bembadde ntandika kati nakyusizaamu ne ku mikwano kitegeera nakyusizaamu ku mikwano era omuntu ono mabi nafunamu akadde nenjogerako naye kulokawo amataka n'amayumba musuubuzi w'amaanyi ate ebintu bye byonna byonna biri makubo matuufu kyeyamaanyi amumanyi so nagenza okulabamu ng'ensonga ziri eno bwe najjanga nendeeta amaanyi munaye nengakuteeka kati nenoteekako amaanyi ensonga tetujja zikola ki tetujja zimaliriza ngamba kasooke nkuletere ku mukulu ono twogereko naye owulire ku ndowooza y'abantu abali mu bizinesi zino zenjagala okubayingizaamu mwe banyinazi kitegeera mukama wange ono ndowooza nga mukugambye ye musuubuzi w'amataka obadde olowooza otya ku nsonga eno kyokyoba sinaba kutegeera bulungi kikansi kutotoledde bulungi nkyali ku mulamwa guli eri embeera zo nzikyusizza naye gwe omulamwa gumbadde nkyaguliko nti nga bwe nkugambye nina munange ebinsikaasikanya nkyagala ndowooze twongere okuttaanya ku nsonga yaffe ey'okutundako naye David okimanyi mbadde manyi ebintu bino wabivaako ensonga z'ettaka nga manyi wabiisonyiwa mbadde sikusuubira kudda ate era kuddamu ebyo ebintu kuba ogenze n'oŋŋamba watereera nze era nga manyi mu kutereerako n'ettaka walivaako era nga mmanyi nga bw'ogambye nti mirembe myereere era ezze naki na mirembe sinabitegeera siisi okutereera ko natereera ndozoyera beera enkyukakyuka mu nze abantu kati bempita nabo okutereera ko nkyusiriza ddala naye ekintu kyembadde njagala tusooka okutereeza era njagala naawe okitegeere nti ensonga gyendeeta ku mmeeza si kivve era mu ggwanga lyaffe tekyagaanibwa wabula obuzibu bwe tukyalina yenkwatagana makati gaffe tuyinza okuba nga tubaye tulina kaluba akadubudubu mu mbeere mu endala kati yembeera ginnagiddewo ddala era obudde buno kati nayise noono omukulu ayine lwaki mumwogerera ng'ate lubaale w'omulamu tasamirwa mukama wange nsaba onyumire mwanyi nazoono ku nsonga zino eno bizinesi engeri gyetambula akati ssebo yensonga emu eno gye tugenda okwogerako ogenda tuwaawo magezi kyabo kansooke njijeko ne kubuno obwo twogere ng'ondaba bulungi mu maaso naye nkwetegereza buki nakyenjagala simbadde siwambadde nti byakugamba nti kunyooma naye olw'embeera y'obudde n'enfufumu tugidde yendeetedde ekyo mu maaso gantawaanyaamu naye ku nsonga omukulu ono gyayogerako muganda wo bintu bingi buli omubeera aba famire nga muli wamu oluusi nga n'abazadde bamwe baabaleka famire nyingi zifuna obutakkaanya eyo issu y'emu nagibaddemuko mu ttaka lya muzeeyi Buwembo waggulu sayidi awo nga era nabo bali mu mbeera ze mulimu kuba omwami ono yanyinyonnyoddemu naye mu mbeera mwe muli
twamaze okubataawuluza tubatawuluza mu ngeri ennungi mwami Buwembo ono eyakafa oyo akati abaana babadde bakubagana mukubagana nga ensonga y'ettaka lyabwe bakubaganya omu agamba njagala funako akange nkatunde embeeko yotandikira omu ng'agamba tojja kutunda kintu nakimu olw'ensonga abeera ewaka takkiriza kubaako kyebakola kyobapagabani kyokka banna abatabeerawo tebalina kyebakozesaawo ne tubayita ne tubakwataganya nefuna bazadde baabwe abamu abakulu ne tubayita abaana ne bagenda buli omu ng'afunako kapaati ke wabula ewaka ne tubalekerawo sipeesi bakola ki ebamala bwe twabamaliriza kati obukakkamu weebuli awaka tubalekawo ebbali buli omu n'afuna ekikye kati bali mu mirembe abadde tebakwatagana olabanga ewaka bakola ki bakwatagana wabula si kirungi kugamba nti ate otunze ekintu muganda wange amagezi genja okuwa bulamu oyinza okugamba nti kanjawukane ku famire naye ate totunda n'ogenda n'okola amalala emmotoka zino oziraba abasajja bazivuga nange gwolaba sigiina naye nga ate nina ssente zange emmotoka tekijja kuba kintu kirungi gy'oli funa woogula ozimbe nti ono muganda wo wajja okukyalako ewuwo aba musanyufu n'atamanya nti muganda wange yayonooneka era njagala omusuubize nga wegambye nti oteredde tererera ddala so maama tetuze kusaanyaawo wabula ensonga eyo nga bwengikunyunyuddemu sitegedde oba ogitegedde bulungi eyinza obbawo emirembe bino bibadde mu kwonagana byonna ne bikola ki ebiggwawo eyanza ssebo naye ensonga eyo babadde bakuleeta bakugambye nti wojja wanyu ettaka lino bangambye lya muzeeyi Buwembo ssebo oli wakyamu ono omwami waawo omugenzi baali bamuyita mwami Ssembatya nga bw'owulira nti yali Ssembatya era yali atiibwa kati kyenkusaba ssebo ettaka ly'omwami Ssembatya omugenzi awummudde era ayagala emirembe mu kuwummula gye yawummulira mulyesonyiwe teritundibwa terisobola kutundibwa kaabe mwana kaabe muzzukulu kabaanirina ettaka baalirekawo likuumibwe bukuumibwa kukulizaawo baana akula agende bw'alemererwa gy'alaze akomewo wano bamuyambe so si kutunda bwe muba mwatunda ewa Buwembo wammwe era gye mubadde musuubira nti ne wano wa Buwembo nedda ssebo wano tewatundibwa